Yes, mikwano jange abalungi, once again, baniza ku channel ya Bankuba Kyeyo, building tips, business tips, real estate, investments, retirements, and okwetegekera ebintu ebingi. Amanya nedobozi Alex Masaba, omuzimbiwo sekadamo omubwat, aliwo okwagaza ebyokuzimba, agenda okutabulira akajiko omusenyu, cement enkokoto buli kimu tubigate wamu kwegamba nawo tulawoli nga okiwulira okifiringa naye nga mu ngeri enjawulo kantwale omukisa guno okubuzaako mikwano gyaffe abalungi abasubscribinga naffe abatugoberera nga muli Uganda tubeebaza olw'obudde bwammwe olwa kadata ke muteekako aba engineers mwena abali mu construction ng'ondaba ng'oli Uganda yes we really appreciate mwebale kusima emirimu gyange then mikwano gyaffe bannayuganda abali ebweru wa Uganda mu mawanga gonna mwe especially ng'oli diasporean ng'okuba Kyeyo mugamba mwebale nnyo mwebalire ddala mwebale okukola in a special way lwolwo ngenda kutumirayoko mikwano gyange because kimanyi muli eyo muli bangi naye kasooke ntumireko banneeku mwina naye nga mumukikubira ku Kyeyo abaneku abali e Dubai, Abu Dhabi, abali e Saudi, abali e Qatar, abali India, abali Japan, abali Hong Kong, abali e China. Mwebale okukisusamu business okujiteekamu omutindo, mwebale okukola mu byona at the end of the day tuba tunoonya survival oba okubeera obulungi. Netumirako bakadama timu kutoloka mu kiyumba. Netumirako ba driver abali e Saudi Arabia basekadam na dalaba na Uganda abatolosa abaana nga mubafulumiza motoka z'amata z'emigati z'omuceere z'enkoko anyway eyo nebera survival then netumirako basekadam bannange abali awo Saudi era nga mwewasizaawo mukola kyamaanyi kunyumira obulamu still basekadama abali e Dubai mu bed space leero mbalina aba Middle East basekadama abali mu Dubai mu bed space nga atotemesa ngamba nawe okola kyamaanyi naye nga olina okukimanya nti obulamu bwe businga so bakirants baffe bonna abawagidde Masabansans property consultants and construction tubeebaza mu especially bakirants baffe abali USA abali UK abali Turkey, Thailand, abali Netherlands, abali South Africa, mwebali ne mikwano gyaffe abali mu Middle East, nti mwebali otuwagira. Yes, ennaku zino tana hapo njiraba, banyinaze ba house managers, mutandise okumpa ku mirimu, mwebali okuneesiga because nze owammwe, nze mbaleetera ekintu kiri real. Wano tewali mutagenda ekikusomesa nga nze, tewali. Nze nkuleetera ekintu kiri real, nakugamba wano ngenda okwagaza okuzimba. Yagala gana because ngenda kujjayo buli kakodyo kona ndabe nti ova kucheyo nga ku bintu bibiri woba tolina poloti otukira uwo okay so ekisoka tugenda kulaba ntushe yalinga kuno ku channel yaffe no buli kika ky'ennyumba twasooka singo emu ne tudako singo bbiri ne tudako singo satu ne tudako singo nya tudako singo tan ne tudako singo mukaga tugendagenda paka kumi then ne tudako dabe emu netudako double bili ejja leero of course tuze ku double emu then double satu double nya double tano double mukaga zona kwezili tugenda paka ku double kumi so ekyo wekina akulema at least nakugamba tewali kintu kisinga kuluma okuva ku kyo nga tuona abandi kaploti wakirifunayo kaploti ko ka miliyoni satu nya then wakiri nja kubalira nkugambe munnange omanyi tugenda kumbala emiti gya kalitusi meka kirundu tugende tukube ng'ekibanda ky'amanda tukikube mu poloti tugule ekiveera kya black DPC tusibemu tugule amabaati ameeru tukubeko twebake awo mba nteeseza bubi mikwano gyange so tugenda kulaba nti tukola all alternative okusobola okulaba at least obako akantu kowekolera kirumanyo okubeera ku Kyeyo myaka ebiri esatu anode e Uganda ng'oyanjala enjalo ng'owoza nali nsomesa baana nali mpeerera baganda bange
Jaji ya mira giri tani empeleza kakade ulumbe waji ndi tuwalwa abia neso nda milioni mbili. So, ezo mbozi za maluezo, uja kwezo langa walimu future yo. So, ilo yu nafe nafe tubikora, but we have managed to achieve something. So, tuagara give a hand, nganawe you prepare for yourself. Because at the end of the day, abantu betu teka nye siro kwe okubela like we are having massive sympathy. Unti muna ange, bankubide ate baba nkubide na mumantia, then please, ulino kwe chechinga. Then another thing, you have to know that you are not a money lender. Abantu abali kushete muliba money lender, you have to stick. Usticking kuchichi chakulita. Okay? Because tosubira nti buli muntu w'ekikaakyo oba family friend agenda kuba akwagala because oli bwebe. Okay, kiriza abamu bakukyawe naye nga ngwe nawe teesiteesa kikyayo n'abaana bo. So olwaleero tugenda kwogera about one double room, sitting room, room emu esulamu eddiiro, ekiyigo, then ne store. Room eno twagisharingako but because abantu channel yaffe abantu bagenda beeyongera. Almost, ubanga le tuwa sharingira kwa VDA, tuwa li tutunana kuweza mutwaro, na isa hazino tugenda kuweza mutwari hivi. So which means, difference ye namba abantu bangi, ato ngabo manyinti, tulina videos nyingi, ezisuka mchukumi mwatano. So sometimes, chizi tuwelela abantu, ukuda yuku nonya VDA mabika. Then natural anti inbox, mubeira mujisaba, so nga video mbana licheka na eno labanga njize mungi, njikoze. Which means you have to pay attention umanye because cost yetuwa lila kuluri siye mune enu nti ibintu yemi umu bichuse bei ulumu ulumu babi tusera ulumu lero tugenda kendeza kubei. So njaga lofune chitabu nepeni tugenda agenda mpura ngenda chukubalea yonangi wede ngo ingira buingis walo yanga manti otuvuga speed na ye. Ok, lero tugenda agenda mpura. Ok, so dabo ya firu mweno tugenda kwetaagisa amatafari kasambu. Tutandisi. Tubali kuchigula lujiga tutandisi video. Tugenda kwetaagisa amatafari kasambu. So, ebisera ebisinga nti prices. Chiba chirungi gweno wandika amatafari kasambu mchitundu cho. Baga tunda sente mika. Because wano chiba chibeto ukue namba, but with the price I cannot fix or guarantee it. So for wano mchivuga, because if tukola within urban centers, tulimu city, Kampala, for bloko ya fatujivali dento, tusu waji funakunu subibidi mwa habidi. So neba milio nemu, nemi tuwa ratano mwina. Dene tuwalo msanyu guwe nyanja, ntisinga tufuna elefu satu. Umsanyu guwunja kuba guso urutu maroku zimba, nukuba plast, na bulichimu. Umsanyu guwe nyanja guno elefu satu, kumituwalo kumina mukaga. So which means, kujoko weta kisimtuwa ya nao munana. Then, umisenyu kwa plaster. Plaster, emoto kasatu. Kumituwa lukumine tanu. Jibe mituwa ya namu itanu. Okay. Then, tujagula echigogwa chimu, chanusu mkumi tanu. Echigogwa. Then, tugenda gula kaltus, pieces kumina tanu. Kaltuso na atuyamba kwa kumadala no kusetinga. Pisi kuminatana. Tamu satu vitana. Jibe mituwa kuminatana. Habili vitana. Then cement. Cement tugenda kwa takisayo insao asatu mutana. Tugenda gula hima. Tulikubei yomu ntuwa wansi. Hima alikumituwa lebili kakaga vitana. Cement na agenda kumala. Plaster kuzimba bivichimu kokoto. So, mituwalo chendamu ebiri muka sangu mitamu, cement. Then, tugenda kweta agai soft stones, tugule half elf. Simanyo ubangu chitundu cha mabaji tunda. Uwasi chosobulo ujigula, elf number, ubangu chali nao hope ya kuongela yuru mzindara. Because uchimanyo uweza kuwa na proti nene, ugamba koso kiko na yuru muhimu, uwezo uwezi kuumulizo uruba. So, elefemu half ya mtuwa lumunana, full ya mtuwa lumuna mukaga. Then, iron bars, gulai Y10, emitali mwena, mtuwa lebili kanana, jiva emitwa lumuna gumu, mkumi bili. Then, tugule baningwa ya kilo bili, kunusu kakaga,
Jiba mitwalo gumu mu 12. Then rings tugule pieces mukaga kunusu kasanvu jiba mitwalo 4 mu 12. Kasubire mukama wange nti sikufuga sibavuga speed because video yeno tujiwa obudde bungi naddala mu calculation zizino, so njagala ndeete information ebirenga naawe kuyamba so okuba ng'ogifunamu. So tubaze rings pieces mukaga, then kirundu tugule piece 10 kunusu kanana gye mitwalo 8. Then emisumaatu gyagula gya mitwalo ng'ena, inchi 2 kilo nga 2, inchi 3 kilo nga 2, inchi emu kitundu kilo nga 2. Then tubaze amazzi roughly nga balidde emitwalo 2 amazzi. Then hoop iron tugenda kula karolo akatono size esookerwako mitwalo 2 kitundu hoop iron. Then transport mbaze roughly emitwalo 10 ayinza okutambuza ebintu ebyo okusobola obituusaawa ku site. So kati wano part 1, okay, okuba ku foundation up to wall plate oba ku ring beam ng'omaze okusiba ka beam ko, part 1 ogenda kwetaagisa emiliyoni 4 mu mitwalo 44 mu kakaaga. That's part 1. So ogamba nti kasooke nsituleko ekyo, ojja kuba wetaagisa miliyoni 4 mitwalo 44 mu kakaaga za materials. So wano omuzimbi ojja kuba kuteesa naye ku labor charges. Then ekintu ekyekyenya kutegeeza mikwano gyange abandaba nti singa obeera oyagala kuzimba double rooms 3, nti wetunaba tumaze okubala vidiyo eno netugamba nti katugambe nti egweredde miliyoni 15, so tukola nsobi n'ogamba nti kati nyenda kwata miliyoni 15 ntaimuzingemu by 3, nedda weziba double room 2 oba 3 nazo tugenda kuzibala bwawo, because enyumba weekoma okugaziya mubaamu ebikendeera oba oluusi mubaamu ebyeyongera. Ndozo ofunye bulungi. So leero specifically tuli ku double room emu. Then ekyokuteekamu ekinaabiro munda tekiri a must, osobola okiteekamu osobola utakiteekamu. However oba ogenda teekamu ekinaabiro, room size kola futi 12 by 13 room size. Oba togenda kuteekamu ekiyigo munda, then osobola kola futi 12 by 12, kasubire ofunye bulungi. So part 1 miliyoni 4 mu mitwalo 44 mu kakaaga. Then tugenze ku part 2, tugenze mu kusereka. Part 2. Part 2 tugenda kwetaagisa amabaati 26 pieces. Osobola kugula ebaati kibooko, osobola kufuna ku mitwalo 4. Kuba osobola ogula eryeru, eryeru simanyi kati ennaku zino oba liri mu sente meka, ndowooza lirimu ebiri something, because tuli ku muntu wa wansi. Naddala abasingo maazi azisobagamba kati ko kadabo kange akamu. Okay, so amabaati 26 times mitwalo 4, naye osobola kugula of your choice ku bbeeyi gy'obuulira nti gy'oyagala. So miliyoni 1 emitwalo 4. Then tubaze emigongo 11. Emigongo, yes, emigongo 11 gye times mitwalo 2 gibe mitwalo 2 mu 2. Then akatimba tugenda kula bande emu, because wano ffe tubaze room tugenda gikola nga erimu ceiling. Akatimba tujja kulayoko emitwalo 3 kitundu. Then tuguleyo pyan store karola akatini ku mitwalo 2 kitundu. Tuguleyo embao timbers tugenda gula 3 piece 17 times 5. Uguleyo 2 piece 25 times kakaga. Uguleyo 3 piece 4 times 5. Uguleyo 2 piece 18 times 7. Ugenda gula 3 piece 5 times 5. Then uguleyo akatiko oba roofing nails kilo 10 times 7. Okay, so tuvudeyo ku mbaawo tugenze ku misumaali. Emisumaali inch 5 gulayo kilo 5 times 6.
inchi mukaga gulayo kilo 5 times kakaga inchi nya tugenda gula kilo 5 times kakaga tuguleyo inchi 3 kilo nya times kakaga tuguleyo inchi mu kitundu kilo nya times kakaga. So roofing egenda kuba yetaagisa milioni 2 mu mitwalo 28 mu 15.5. That is roofing part. Okay? So, katweyonge ne part 3, tulabe enziji okugalawo. Na ito wera vila, abatu suwako building tips is Masavan Sons, property consultants and construction. Tukutegeza, tukuzimbira enyumba, yechiro tucho, tukubira plan, tukola finishing, okusigira rangi, okukola design za ceiling, olina kalina yo oyagala tukolere supervision tukola buli kimu. Tolina muntu bantu bobe wesiga okwasa sente. Our company is fully registered, truly authentic, ate nga tulwanirira omuntu w'amasi. So feel free okubeera nti okolagana naffe, tugenda okwasa ekizimbe kyo ngaate tukoseza ebintu by'omutindo, si bano nga ba engineer abagula ebintu ebitatuuse n'omutindo. So katweyongerewe ne video yafe. Okay, nga tucheyongere ne video yafe, tugambye tuli ku part 3. Anagambye tugenda mpola era gwenga oyagala okuba nti ofuna mu video onokufuba nga oli mugumiikiriza, because information eno esobola okusavinga sente zo obutabbibwa, oba oluusi okuzzaamu amaanyi n'omanya nti bulijjo kisoboka. So mumanyi wa nti wantuliwo to inspire yo naddala more especially omuntu ali ku kiyo, butya bw'osobola okwetegekera nga tonaba kuddayo Uganda. So tugenze mu part 3, enzigi. Enzigi tutunuulidde oluggi oluliko edinisa, oluggi olwo ebiseera ebisinga luba 3 by 7, but mukimanyi nti ennaku zino obumooli bwa bugenda bugwa ku mutindo. So olwokuba nti obumooli bugenda bugwa ku mutindo, ennaku zino enzigi bakola nga ziriko rovers. Okay, so rovers ezo ze zibeera zikola ng'obumooli. Okay, so tujja kukola oluggi 3 by 8. Oluggi olwo lulimu emirundi ebiri. Waliwo oluggi lwe bakola mu angle line nga first kuba esookerwako. Ndozo oba ofunya bwingi, twandigambye nti oba namba 2 etali y'amaanyi. Then ne mubaamu oluggi olukolebwa nga lulina sliding window. Okay, so kati oluggi olwo 3 by 8 nga luuka edinisa, ojja kuba osobola olufuna wakati wa 5.5 ku 6 nga wekugambye nti kisinzira type. Then tutunulira oluggi lwa store luba 2.5 by 8, lujja kuba lwa 2.5 oluggi lwa store. Then akajja akati ne ka store kajja kuba ka 15.5. Then edinisa ly'emmanju ery'omukisenge, edinisa eryo ndoza tu oyinza okukola 3 by 3 oba 4 by 4. So edinisa lyo kalisobola okuba wakati wa 2.5 kwa 3 edinisa. Then ako mu kinaabiro ono bwo tesemu ekinaabiro sitiyo nakajja kuba 15.5. So kati okugala ng'otesemu amadinisa ojja kuba wetaagisa emiliyoni 1.25 awo okugala. Okay, so mujjukire nti wali mu kusereka twamaze dda okukuba ennyumba yaffe siringi akatimba n'okuyiwa engalama. So gwe oba toyagala mu ceiling na katimba, kitegeeza cost zigenda kuba zikendeerako. Then tugenze ku part 4, tuli mu kuwayaringa. Kati tugenze mu kuwayaringa masanyalazi. Okuwayaringa masanyalazi tugenda kwetaagisa ebintu bino wamanga. Ekisooka ujja kwetaaga meter box emu, banza oguze 1.7 meter box. Ekyokubiri ogenda kwetaagisa main switch emu,
tuli mukuwayaringa one double room many switch em banzo chikuza emitwalo munana kisinzira n'ekika ani akikola mu China oba then wetuba tugenda kula double MK two pieces buli piece ya nusu 13 awo tuba tuli munusu kakaga tugule single two single MK buli single buli MK ya nusu meka 12 tugenda kulayo earth rod emu mitwalo nga 9 tugenda kulayo earth wire mita 3 bwanzo tukuza nusu kanano bakenda earth wire tugenda kulayo satura box 2 kunusu 12 tugenda kulayo pipe oba conduits zeri flexible 20 mm oba half inch piece nya times 2.5 guba mutwalo tugenda kule olusenyente mutwalo half a bag mutwalo then tugenda tukula 1.5 mm wire emita bayinza okuguza nusu 12 ya 1.5 tujja kula emita za 2 zijja kumala okwayaringa room yaffe okuba wabweru mu shedi mu fumbiro mu ddiro ne mu kisenge mita za 2 zijja kuba zimala so amasanyalazi kiki kye mbasibaze ku masanyalazi so amasanyalazi wewo tujja kuba twetaagisa wiring roughly mitwalo nga 3.5 wiring nga tekuli eba okay so mukwano gwange tewerabira okubeera nti watching obulango so okulaba nti ku supportinga this channel tobuka bulango so katugeze mu part 5 esembayo painting okusiga rangi tugenda kwetaagisa ebintu bino wamanga quotation ya painting yes tujja kugulayo obudomola bubiri obwa undercoat obudomola buno nositujja buli kamu kalinga gumu biri gumu satu gye mitwalo ngenda mu 14 tuli ku lunch then tugenda kugulayo silk mikebe ebiri gya lita 5 buli mukebe gulu mitwalo akatwala mitwalo mukaga kitundu ku mukaga kanana ya silk yes tusiga ku bisenge yebera fine yebera mu luyero yero babu orin no luyero yero then tugenda kula weather guard tinem lita 5 tinem yokusiga ku ceiling weather guard tinem then tugenda kula super gloss ti lita nya super gloss yeno rangi je tusiga ku nziji ebera ya mafuta usogula ame green oba maroon oba white choyagala edinsa lyo kufana mpozi atene era bide party anenda birwamu naye wo tumaye te usoa kosinga sente zisuka mitwa rabi yes party nenda birwamu adenu usogula yoko thinner oba mafuta lita 2 ogula yoko rora brush emu eri mugumu nga kitundu ne n'omuti nga gwa 2 naye however painter bino asobola kujja nabyo painter so fe masaba nsanzi bino byona tuba tujja nabyo so painting pozi ne ebweru oba ogambye tuyagala soko sigeko wabwe then sigeza wabweru tujja kula steel undercoat obudomola bubiri kugumu biri obagumu satu obagumu kitundu then tuguleyo ne tangerine omukebe ka tin no tangerine tin zinga 2 lita 5 because nti oyinza kuba ngaokoze ekisenge nga pest yayo like oba ofuiddeko oluyinja so oluyinja olwo lunywanyo langi oluusi n'okulaba nti ebweru because ebweru njeri surface gyebeera nti egenda kuba affecting wankuba mufufu so unokuteekako
gundi nga langi olina okutabula langi nga ngumu nga si amazzi. So okujja kwoba oyagala okekereza atanjarin omukebe gumu gusobola okumala gwa lita ttaano. So ebintu bino byonna byetuze tubaze okuva ku foundation ne tujja ku roofing ne tujja ku nzigi ku madinisa ne tujja mu kusiga langi ne tujja mu kuwayaringa ennyumba. Ebintu bino bigweredde mu miliyoni 8 mu mitwalo 6 mugumu mu 15.5 materials. So kati leba leba ojja kuba you negotiate with omuzimbi wo. Yes, anaweza ekimenti bino byonna bwe bigwera leba ayinza okuba nga tajja kusuka miliyoni 4 oba 3. So kati zi wano ntunude ne ngamba ennyumba ya feno bwetubate tukiteeseemu tiles tuyinza okugwerayo miliyoni nga 12 n'ezigwamu. Then we will government can take more tiles kuyinza kugwa miliyoni nga 13 n'ezigwamu. Ndoza mufunye bulungi. So ebintu bino so bikendeza ng'onoonya price mu bitundu byo. Nze wano mba nkuleetedde okukubiramu torch okulaba nti kituufu kisoboka. Okay, so mbebaza abagumikiriza nemumalako video eno era nenyongera okusaba nti wobanga olabye video eno nekunyumira nkusaba ojiwe buwekigalo likinga video, subscribe webanga gwe mulundi gwo ogusoose ate yagalizaako muno sharingirako mukwano gwo naye asobola okubeera nti ajja tuige because tukyalina bingi byenteekateeka eno mabuka. So teka kwa test notification bell ubele ngofuna update about building ne sectors endala. So team Alex Masaba WhatsApp group walimu investment group batumide kunyo anaenga maliriza in a special way nebazamu kama wangi batu wande kumirimu especially nga tulimu kuba kolera building ku ground mbebaza mwebale kuteka mu besigwa and I call upon other Ugandans, wherever you are, please come consult me. Tukulaganile wamu, enambebera kusikulini eno, yebera yange, send a message, tulabe. So, jangu fune plan. Yes, jangu fune plan. Ujuwe mtu wa ingini yao, asuwe kulaba antakulachi, akuzimbile nyumba. Sibuli chimunti, nti Masaba ya no, like, ya no kuzimba, ya no kula plan. No, plan can be done by any architecture. Uwa wawa, uwa wawa. Plan kutuka kwa mu PDF na unokwata noje printingira oba nokola ki nojuweleza engineer yayo. So aguno mulembe kwa tulimo kad business twaziza online nabagamba nti nze omu ku batono baliyo estate dealers atenga na construction company ngeri registered nenga my offices I'm working on online. So I currently I don't have an office because for Bazimbi bisebe singa tetuba na office muzimbi omuntu gokera nokuba nagamba nakwata me bintu byomu omwiko, biriji, omugwa, angola ini, water hose, fenetuja kusite. Nenyambala element yange, safety measures, okay, reflector jackets, netuja nitutaniko kutabula msenyo nituzimbe. Chizimbe chino nituchukukwasa. So, toga mate atima saba na kusangawa please, this is .com. With when time comes, tuja kubategeza officially, nti offices are for 01. Na isa wazino, tuchari online. Okay, so woboze manyanti omuntu gwokulagana naye I'm an online businessman. Naye ngate omuntu omwesigwa alwanirira omuntu wa wansi. Njagala nnyo nompa omulimu n'oyifisako emitwalo 3-5 naye nga kimanyi nti tebakubye nnyo kisuuse. Okitegeera nti tebakubye nnyo kisuuse. So yenjawulo esobola okufuula wenjawulo mu bantu abalala. Ate nfenga abamu tulina ebirooto okulaba nti kampani zaffe zifuuka kuzimu kuzaakabi ezisinga okubeera nti za mazima ate nga zikulaakulanye mu Uganda mu byokuzimba ne mu byokutunda amataka. Byebirooto byaffe ensonga lwaki tetutunuulira nnyo ssente, tutunuulira okuzimba erinnya bya building or like I'm setting up strategies mu myaka 5 n'erabawa. Because sigena kubera nti I'm going to be communicating on this media or this office from January to December. No, we have to reach to the field
tusokula gabantu emirimu gye tukola physically manye bagamba omuntu omudugavu akiriza nga alabyeko. So that's what I can say. Nenga, please come and support us. We are younger entrepreneurs. Nafe abagala okulaba nti tukulaakulana and we live a healthy life. Okay, so mbagala nyo mukama abakume musigale okulaba nti muli ku channel eno bingi bikyajja kusobola okulaba nti tufunamu ekyokuyiga, osobola okuinvestinga sente e Uganda, osobola okuzimba akayumbako ak'ekirooto kyo. Posi ekitalekeka akatalekeka njagala kino kigendere buli munnayuganda ng'oli mu diaspora nti si teka oba si it is not a must, si kyateeka nti buli muntu alina okuzimba enyumba z'abapangisa e Uganda. Okay, si kyateeka nti fena tugenda gaggawalira mu kuzimba amayumba g'abapangisa. Lwaki njogedde bwe nti nti ebiseera ebisinga nze engeri gye ndi mu real estate field ndabye nnyo abantu abajja nga balaga concern ya kuzimba ennyumba z'abapangisa, naye ng'olumu ssente omuntu z'abeera nazo tutandikira ku ploti ziba tezigenda kusobozeza okubeera nti investinga mu real estate mu kuzimba ki ennyumba z'abapangisa. So tekikola makulu okugula ka ploti n'ozimbamu obuzigo busatu bwa singo nga buli kazingo bagenda kuwa emitwalo etaano etaano oba emitwalo musanvu musanvu gye emitwalo abiri mu gumu omwezi oba emitwalo kumi n'etaano. Naye ng'ate gwe gy'ogenda kusula omwezi ogenda kuba opangisa emitwalo abiri oba kumi na munaana. Naye ng'eno ogamba nti ndi landlord nazimba, naye ng'obuyumba obwo omuntu asooka asomamu emyezi etaano n'akeera n'adduka. So okuzimba obulumu obusatu nti bakulabe nti oli landlord, zimba mu kisenge n'eddiiro ne store ubeere nti uzimbye oliwo ove mu stress z'ogamba nti ndina ennyumba z'abapangisa naye nga tezigenda kuwa ssente. Ekyo nkikuwadde nga tip, si buli muntu ali ku kyentaana okuzimba ennyumba z'abapangisa. Okay, waliwo other investment sources z'osobola okuteekamu ssente naye nga si nnyumba z'abapangisa. So isuubira gwe kikwatako okifunye ate olina ky'oyizeemu. Nze ntemye. Alright, ba followers ba femina abama servant sons property consultants site ya fejitwa tanika wana ekigogwa ya 3 bedrooms ina dining na sitting na 2 bathrooms wetuogera kati nga tutuse ku beam level nga olaba nga we mulaba wano. Mujjukire nti nno site eno oba ennyumba eno isettingiddwa ku futi 5 ku 5.